It is the final channel, Be In The Know. Farida Nakaziwe ali dematereke ne Ofono Opondo. Ofono Opondo, mwogezi wa government. Mwogezi wa government, atinga government, ekole wechivina echa NRM. Sometimes you might mistake him to be the spokesperson of NRM. Ngatema nyo aliyo wato dongo. No, musajja yali mufufa. Jemulindwa something, I don't know the other name. Ali dematereke ne Farida Nakaziwe. Oluvanyuma lwa Farida Nakaziwe okuteka yo tweet. Abali ku Twitter muba mukitegeere ekyo. Okuteka yo tweet ngagamba, if only we had leaders who care about the people, this election would be postponed. Oba, we couldn't hold an election in such conditions. Nakaziwe agamba, senga twali n'abakulembeze abaagala ensi yaabwe n'abantu baabwe nga tebeerowoozaako bokka. Mu biseera bino ebya ssennyiga omukambwe, twandibadde tetuteekawo kulonda. Nabagambye olunaku lwa jjo nti waliwo ba MP bava mu East African Parliament abaali basuggestinze nti okulonda kwongezebweyo emyaka ebiri mu maaso. Emyaka ebiri mu maaso nga bwe tulinda economy to recover, nga bwe tulinda n'eddagala lifunike ku bulwadde buno. Kubanza kye nsinga omanya, obulwadde buno tebugenda kuddayo, tebusobola kuggwaawo okuggyako nti kati w'oba olaba batandise okufuna ku ddagala erimu eriyinza okugema. So maybe 2 years from now, twandibadde tubugema nga ogamba nti ogema polio, ogema measles, ogema ebintu ebityo. Nono ssennyiga omukambwe yandibadde asobola okugemebwa. Nga bagamba, then we twanditegese okulonda. Buli kimu kisigalenga we kibeera. President asigalenga president, ba MP basigaleyo, government esigaleyo ng'ekola for 2 years. Atajukira ba MP bano bali basabyeko. We bali bajjawo tojikwata ko bali basabye ye emyaka omusanvu. Maybe wano we bandi bade bagezeseza emyaka omusanvu gikola gitya. Kubanga nze nkubulira ebyobufuzi mu Uganda. Sina mu Uganda, mu nsi zonna. Kizibu nnyo okugamba abantu nti temugenda kuba kampeni. Kuba ne mu America wasinze okufa abantu. Baina abalwadde kumpi miliyoni 10. Era babadde bakubazi kampeyini, Trump abaddazi kuba, Biden abaddazi kuba. Wolaba wano ku Black Lives Matter we bato omusajja oyo George Floyd. America yonna yekalakaasa nga atawo yali piki ya ssennyiga omukambwe. Naye abantu emotions tebasobola kubeera nga basigala busigazi lwa kuba ssennyiga omukambwe. Waliwo oluyimba kati eyo gye mubeerera mu loko dawuni ife tuba tukuba pate omuntu alina akaseera ke yeekweka n'atuuka n'agamba owaayi. Sika kwekweka na ye chimala. Katiba na Uganda mkasera kana kebio ufuzi. Chizibu nyoba kumira mumayomba. Chizibu nyoba gamate mugobele lo munduge muagala. Kubanga saidi zona tuzirabie. Zona okujaka atalina buwagizi. Nebuli alina kubuwagizi. Si Bobi Wine ye kaya asombia abantu. Just Bobi Wine obuwagizi we ubadde bulabika nnyo. Ngalina abantu banji. Nesi yeyeka kusasira bebe kulu bigai babadde basomba abantu beni are okujjako president Museveni nga ye wamanyi nti ssennyiga omukambwe watuuka ku bantu abakulu abayisa bubi yasalawo n'agamba kansisinka ne ba leaders olina kubanga okebeddwa ssennyiga okugendako mu meeting ye kati ye nga presidential candidate abadde tasukka bantu bibiri abakulembeze babadde asisinkana nga ye omuntu omu. Ne ye nga ate alina timu emabega egenda nga ekola processions obo kitegeera ate ye yekali na capacity ekebeza abantu n'okubeera nti esobola bakumira in a distance olw'ensonga ye president SFC esobola gamba abantu tosokka kalaini yako mukome eyo we mutyo. So ekifaananyi kijja kulabika nti ye agoberera amateeka. Niye yeye ka alina obusobozo kikola. Nti abalala bonna ne bagamba baagala okugoberera amateeka onyinza okugamba nti lwaki mba ndowooza nti baagala okugagoberera. Tewaliwo mizindaalo minene nnyo gye batadde nti waliwo stage. Era bateekawo obutendi. Wabula abantu babuuka ne bajja mu bungi. Nti katocho alina ky'obagamba okujjako gamba katugende ku butendi. Era abadde boogerera ku butendi ng'olaba tendi gye bataddewo y'abantu 12. Niye nga abantu bajjudde kisaawe kiramba. Mugisha muntu ayogerera mu 20 naye bwe obuwagizi bwe
Wagizi wewe. Katumba alumba abantu oba katale nayo gerao no mu babiri. Omuwala nayo watyo. Kwe gambo alino wagizo obutono. Era iyo basobola gambo yagoberedde amateeka. Neye ofono ponda afudeyo na agamba nakazibwe ndi olinga agaba kadi ewagira okwekalakasa woyogera bwotyo lwe lutalo lule ku Twitter katukwe balwanira okwo gwe njagala kumanya ndowooza yo gwe ali ku final channel olowooza okulonda kwongezebweyo kwo kukyasobola okwongezebwayo oba ziramu okujukiza nti Happy Faces Give a Smile Project nagamba etandika lwa mukaaga kina asinziira lwa mukaaga lutya welubeera luno ngembeere ekyali bweti kiyinza obutasoboka kuba buli womanyi ewali ghetto waliyo essasi erivuga tetwagala kubwa ngaate tuli mu kukola kikola kya kuyamba so tusobola okwatiriramu naye nga ffe twadde twagala tandika lwa mukaaga luno naye ebigwa tebiraze webityo webityo naye nga nkujjukiza nti gwe wenna ayagala okukola contribution yo osobola okugikola mu ngeri nyingi nnyo osobola okusindika ssente osobola okulaba n'owandiikawo komenti mu ngeri yonna nasuubiza nti mu December tugenda kuba tuddiza abantu era tujja baddiza just olw'omukaaga luno senga ebintu tebiterera Bobi Wine tateebwa n'embeera nedda mu nteeko then tuba tubyongerayo ko mu maaso kye nnyinza okugamba. It is the final channel. Be in the know. I'm out.